Omukolo guno gwetabiddwako abakulu ab'enjawulo omuli bannabyabufuzi, ababaka ba Paalamenti, abakulu mu Busiraamu n'abalala, nga Sheikh Sulaiman Mundu y'abadde omugenyi omukulu. Onasabye abasiraamu okulabira ku famire y'abassebagala eyaleka omukululo n'abaana gwe bakuumye, nga kino kyakubakuumira ku ntikko ebbanga lyonna okutuuka ne ku bazzukulu b'abazzukulu. Mwangwirwa emikolo nga kino oba omukolo guno okukutambuza mu famire yammwe. Omuntu bw'abeera nti avudde mu nsi muno nga bwati bw'abadde akkiriza ne mutamukumpanya, musobola okumukumpanya naye tekitera kuba kyangu, naye ne mutamukumpanya omukolo gwammwe, omukolo gwenu gwe guti bwe gujja okubeera, ne bwe gutabeerewa gujja kubeera awalala. Yebaziza Latifu okukolagana ne banne ne batuukiriza ekigendererwa ky'abakadde baabwe ne batadda mu kugujubanira byanfuna na ntalo za famire. Haji Latifu Ssebaggala ng'ali wamu ne mukyala we beebazizza nnyo Omukama Katonda olw'obulamu bwababadde nga famire, era ne bamwebaza okusobola okusomesa abaana baabwe omuli n'abo abatuuse ku ddaala lya masters oba diguli ey'okubiri. Sengenda Luwa ekabojje eyo gy'asomera bane abajjidde mwaka endo, era twabadde ku mukolo ogw'ebirabo ebya Sharifu oyo ne munne Shahira nga basinze bannaabwe Kabojja mu bintu eby'enjawulo. Naye kyenkizo Sharifu ono Kabojja kati yafuuka sheikh waayo era yasaza talawi hafidhu. Yomubaka Yusufu Nsibambi ayogedde ku birungi ebya Latifu Ssebaggala bwe yali mu Paalamenti nti baamuyigirako ebintu bingi, era yali musajja wa mpisa nnyo ate nga muntu w'abantu, nga yateekawo omusingi ogutaaliwo bonna kwe batambulira essaawa eno. Kumwebaliza Katonda obulamu bwamuwadde ne famire n'ezadde eddungi, era tumwegomba nnyo ng'omuntu okusooka ddala imaamu mu Paalamenti n'ateekawo omusingi ogutaaliwo fena mwe tutambulira, n'atuwa okulaba ku baana abalina eddiini, abalina omukwano n'empisa. Fena tuzze wano nga bakwano be mwebalizaako eri Katonda n'okusomeddwa eno mu kisiibo okusingira ddala ennyumba ya Shaban. N'abasiraamu bonna abazze ffe tumwenyumirizaamu nnyonyo.